kisa urukiko lwangu olukulu Jacob Walanya akomyewo mu Parliament omulundi gw'ogusookedde ddala oluvannyuma lw'ebbanga erikunukkiriza myezi ebiri nga talabikako. Wabula omukulu alabise nga yeekubyemu bw'ogeraageranya ne bwe yali afaanana emabegako. Abakulembeze ku Parliament bamwaniriza emiziro emingi n'akalulu ne bamukwasa n'ekimuli. Wabula Walanya aganye okwogerako eri abamawulire olutuuse ku Parliament asinkanye olukiiko olufuga Parliament olwa Parliamentary Commission kubadde ne omumyuka Speaker Anita Among akulira oludda oluvuganya Government mu Parliament Mathias Mpuuga Nsamba gattako abakulu abalala nga Francis Zaake Butebi omubaka wa Munisipaali y'e Mityana ne bakomisona abalala. Omwogezi wa Parliament Chris Obore mu kwogerako ne bannamawulire agambye nti ebikwata ku mbeera y'obulamu bwa Speaker teri muntu mulala asobola kubyogerako okuggyako ye kennyini era mu musuubira okwogerako eri eggwanga. First they say it is going to come a dead body. You have seen a living person. On the issues of health or whatever, really, I kept telling you, those are private issues. If we go into asking, what if he had gone on a certain recommendation by his physicians? Why would I want to know that? Why would I want to know that? Obore agambye nti Speaker oluvannyuma nti Speaker ono Walanya mu nsinkano ye n'abakulembeze ba Parliament abasabye bakolerwamu okutuukiriza ebiruubirirwa n'ensonga ezuma bannayuganda enjawukana bazisse ku bbali. But the message I had from the meeting, he emphasized that the current leaders are the ones God has chosen at this particular time to be of service to people. And he has said going forward it's going to be about we, not I. In the management of parliament. That was what he was inside. He will have the time to officially come and talk to you, the members of the fourth estate, about what's going on. But you know, there's a house in the afternoon and there is a presiding speaker. So he's going to continue to do other things until it is time to come and chair the house. Babuzi doba Speaker Walanya okoma okwe kutegeza kuddamu kuddukanya mirimu agambye nti ekiseera ky'ekituufu bwe kinaba kituuse wakola emirimu gye. Wabula ensonda zitusunyizaako nti yadde omukulu akomyewo naye tannabeera mu mbeera nnungi nti era abuulidde abakulembeze ba Parliament nti waakuddayo mu bakugu bongere okumwekebejja. Wabaddewo essaala y'enjawulo esabiddwa mu ofiisi eyo. Saba minisita w'eggwanga Robin Nabbanja nga y'omu ku baaniriza Walanya mu ofiisi ye ategeeza bannamawulire nti omukulu engeri gy'akomyewo bamusuubira okukola emirimu gye. Nze naba wadde eddali legislative agenda twagala tandika kukola. Abannayuganda baagala kukola, baagala mirimu, baagala buweereza, baagala service zonna ze tukola mu ggwanga zibeera processed wano. So Speaker bw'akomawo bannayuganda nze ngamba yii mukama mulungi. Bannabyanjigiriza bakubye ttooki mu nsomesa y'abayizi ey'okumutimbagano egundidde nnyo mu biseera bino eby'omuggalo. Kwe kukinogaanya nti enkola eno ereeseewo oluwonko olw'amaanyi wakati w'abaana abava mu maka amaavu n'abo mu maka agalina ku nsimbi. Okuva ekirwadde kya COVID-19 lwe kyabalukawo mu mwezi ogwokusatu omwaka oguwedde 2022, amasomero agasinga gatandika okusomeseza abayizi ku mutimbagano, wabula enkola eno erimu ebisoomooza ntoko nga n'ekisinga z'ensimbi enkumu ezeetaagibwa okuyungibwa ku mayengo ga internet n'ebikozesebwa ebirala. Abayivu okuva Kasose Makerere basabye kampuni ezituusa internet ku bannayuganda zibeereza akisa zikendeeze ku bisale. Akulira ekitongole ekitwala ebyenjigiriza ebya waggulu National Council for Higher Education Professor Mero Kwakol agambye nti ebisale bya internet ebya kaweereege bye bisinze okukosa abasomi okuviira ddala omwaka oguwedde. Students have faced problems with internet connectivity. Some do not have ICT tools. Then the special needs students, especially those with body impairment, have not been provided for in some cases. Then the expenses for online services, which students sometimes cannot afford. Some have expressed problems in the time frame that institutions have given within which to do online examinations. Okubuuliriza okwakolebwa kasozi k'abayivu e Makerere ku nkola ey'okusomeseza ku mutimbagano kyazuulibwa nti abasomesa abasinga obungi beevuma ensimbi enkumu ezeetaagibwa okuyimirizaawo enkola eyo ate nga yeetaaga obudde bungi. Profesa Paul Muyinda omu ku bakulira enkola eno agambye kyetaagisaawo enteekateeka ennungamu ku nkola ey'okusomeseza ku mutimbagano. Ate Dr. Rehema Baguma asomesa ku bbanguliro lya tekinologiya naye asabye wasibweewo embeera egondeza mu bayizi bonna babeere nga basobola okukozesa tekinologiya. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange.
Omuntu yenali na hakwati ya kiku sakubikule bigendero kusadda kumuntu atwalibwa kubanga asaddase nga munamateeka George Musibwa nnyonnyola. Okusinziira ku tteeka eryayisiddwa Parliament era eteekebwako omukono President eritangira ekisaddaaka baana oba liyite Prohibition and Prevention of Human Sacrifice Act. Omuntu yenna agezaako okukola ekikolwa ky'okusaddaaka omwana era ng'okugezaako okuteeka ebirowoozo byebyo n'okutandika okubiteekako mu nkola wadde nga tebinnayitamu oba n'oyo agezaako okukiteekamu ssente, singa ovunaanibwa omusango ogwo ogw'okugezaako obugeza okukikola, omusango ogwo ne gukusinga oweebwa ekibonerezo kya kusiba mayisa era nga kye kimu n'oyo agezezaako obugeza okukiteekamu ssente era ng'okugezaako kitwalibwa nti singa ebirowoozo byebyo tandika okubiteekamu nkola wadde nga tebinnayitamu. Kulinda oludda oluvuganya government mu parliament wekitiibwa Mathiasi Mpuuga Nsamba wabudde be bakaba n'abali ku ludda oluvuganya bettanire okumanya nga basoma ebiwandiiko ebibeera bibaweereddwa baleke kubirikanga mu ofiisi ate era bettanire okunoonyereza n'okwanguyirwa emirimu gyabwe. Mpuuga abaddaggulawo omusomo gw'ababaka bano abudde oluvuganya government ogenda okumala ennaku ebbiri gutandise leero gwakomekerezebwa enkya kumutambuza emili mulu chikule kwanga. Atibu otesa nga togite wera mateko kutesa kuo wera mbozi. Nibu yambala suti mpya bulirunaku nyingi wikule wa mparlament. Tobi koze nga wikule wa. Wato ina muzenzi kugase kumulimu kwa kutu wa mparlament. Niyo mulimu kukule la mubu manyi. Tuwa gala waka bafiba kulele mkumanya. Tuino kujukira nti tuundu chinana kuchukumi. Waka wali mparlament bapia. Chabufunanyi zivuwa okuwa kwa atidako okutegeera enkola. Naye naffe ababaka abakadde buli lunaku obaako ky'oyiga tubasabye batwale obudde okusoma n'okutegeera ebikolebwa ate n'okusomanga ebiwandiika ebibaweereddwa. Kyokka yadde ababaka ab'oludda oluvuganya gavumenti basoba mu kikumi batono nnyo abettanidde omusomo guno. Mathiasi Mpuuga agambye nti yadde abamu tebeetabye mu musomo ogwo babaddeko emirimu gye bakola n'agamba nti n'abo abataafuddeyo kwetaba mu musomo teryasobola kubakaka. Opposition ina abaka 19 bonna tubadde tubasuubira naye wano tuwangaaliddewo abamu. Parliament ebeeramu ebintu bingi nnyo. Kati waliyo joint committee eya akatabite committees agenda maaso meeting nayo abo twakkaanyiza bajja tweegattako mu musomo ogw'enkya kubana enkya we tuli banaaba bamaliriza bukyali bajja tweegattako naye tukimanyi era tuwaliwo bwe tugamba nti aganye kubanga guno musomo gwa bukulu. Abaka abayisiramu mu parliament balonze obukulembeze bwabwe ng'omubaka wa munisipaali ye Bugiri Asman basalirwa ssente bwa Kabonda akagatta abaka abayisiramu ate ng'omubaka wa Kawempe South Haji Kazibe Bashir Mbaziira bamulonze ng'omwogezi wa Kabondo. Ono agambye nti omulamwa gw'obukulembeze buno kwe kulwanirira eddembe ly'abayisiramu eririnyiriddwa ennyo n'okulwanirira ensonga eziruma abasiramu mu ggwanga. Ebimu ku bye tuyina okulabika nga tusookera kukola kwegatta wamu ng'ababaka abasiraamu tusoba 50 ekitabaddewo n'okutunuulira ensonga z'abasiraamu peezi obusiraamu kya bulijjo nti omuntu bw'akwatibwa wano Uganda nga wali wattiddwa basoboka kulowooza abasiraamu. Poliisi ye Matugga mu disitulikiti ye Wakiso etandise okunoonyeza ku muwala asangiddwa ng'afiiridde mu nnyumba gye bagamba nti ya muganzi we. Kigambibwa nti omuwala we Rebecca Nakigwe w'emyaka 16 yasanze muganzi we taliiwo kwe kuyingira mu nnyumba okuwummulako era kitegerekese nti mwasangiddwamu sigiri nga kiteeberezebwa nti yamuleetedde okufa n'afa ekiziyiro. Omulambo gwa Nakigwe gutwaliddwa mu ddwaliro e Mulago gwongera okwekebejjebwa. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala Minal Luku yesigira agambye nti okunoonyereza kutandikiddewo. Mulambo twazze ne tugujje ne tugutwala mu ggwanika e Mulago era nga alipoota olunaku olwaleero efulumye ng'eraga okuba nti n'omuwala ono yafudde kiziyiro. Omuwala ono abadde alina ebisumuluzo by'ewaka nga yazze olunaku olwajjo ng'omwami taliiwo n'ayingira mu nnyumba okuba. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya Basafama. Omuzibizi wa ttiimu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere Uganda Cranes mu Richard Juka ayongezza endagaano ye ne Klaabu Express mukwano gw'abangi okumala omwaka gumu. Juko mu kiseera kino endagaano ye Express ebadde yaweddeko kyokka abakulu mu kilaabu eyo okuva ku ntandikwa y'omwezi guno babadde bamwogereza agize bujja era nga kilaabu yagyegattako ku ntandikwa y'omwaka oguwedde n'ayamba Express okuwangula liigi sizoni ewedde.
Kakano yegasse ku bazannya abalala abaaguliddwa okwongera okunyweza ttiimu eyo muli omukwasi wa goal Joel Mutakubwa n'omuwutani Joseph Wakandwanaho. Express egenda kwetaamu mpaka za Sekafa Kagame Cup ezitandika Kyangalumu okutuula 15 omwezi ogujja ogw'omunaana ate n'okukiika Uganda mu mpaka za CAF Champions League season ejja olw'okuwangula liigi eggwanga. Bannaffe agesaawa zino kangamalirize mbufunze. Obwakabaka bwa Buganda nga bweteekera amatikkira ga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II busabye abantu bassemunywa bagumira ebisoomooza ebireeteddwa ekirwadde kya COVID-19 nga kye kyavuddeko n'ezimu ku nnono ezigobererwa amatikkira obutagobererwa ku matikkira ag'omulundi guno. Omukubiriza wa Parliament Jacob Oulanyah akomyewo mu Parliament omulundi ogusookera eddala oluvannyuma lw'ebbanga kumpi lya myezi ebiri nga talabikako naye alabise nga yeekubyemu bwogeraganye bwe yali yafaanana gye buvuddeko. Bannabyanjigiriza bakubye ttooki mu nsomesa y'abayizi ey'okumutimbagano egundidde ennyo mu biseera bino eby'omuggalo ku kinoganya nti enkola eno ereeseewo oluwonko olw'amaanyi wakati w'abaana bava mu maka amaavu n'abaana bava mu maka amagagga ne basaba kampuni ezigaba internet zongere okendeeza ku bisale. Ge mawulire ag'essaawa zino webale nnyo okutuuliriza.